Ebya Juliana Kanyomozi biranze hayogedde bibino Mary Butter aswadde mu bawagizi be omugaga Rwasa abotodde ebyama Bobby Wine bibino ebyabasiraamu okwegatta ngenda kubagatta embikutu sako mu bujjuvu agonaga singako awo embanirizza ku NC News ejikoli mujje baleko jonna je mwakedde onako olwaleero okubagatta omujje kwasaganya kansubire nti jibatambulira ddala ddala bulungi nnyo mukama Katonda yebali nnyo abankumidde gwe mukwano gwange atanda toyungako gena maso subscribing otekeko nako akade hoberenga ofuna notifications buli wenteekayo video empya ate gwe eya subscribing edda tusimira ddala ddala tojjanga okwalina comment jireke mu comments section video jimpere like ate tweyongereyo ntandisa n'omukyala comedian amanyiddwa nga Ani Kansime era ng'ono yazaalibwa olunaku olwaleero ekatumyoza ezo kubanga ate yatuuse ku mazaali wage agolna ku olwaleero happy birthday Ani Kansime mu ngeri emu na mumenna abazaalibwa olwaleero himbagaliza amazaalibwa amalungi bamikwano may you age gracefully and may all your wishes come true badia ata watodaka eno hewa Mary Butter Mary emunange yakiguddeko weyabadde ng'ali mu kujajinga abayimbi nga ne bafaani bonna bonna bali awo batudde ye upcoming yamugambye nti Mary Butter munange zetogena kubanga ate onjaji nga kansoka nkutereka katambi kano ate gwe kenyini omuwuliriza omwami oyo mu bigambo bya wono ndyoke nkwongereyo mawulire gaffe amalala okuyimbiyimba mu mpale yo mulimu ki kuti oba kuki kati ng'oyajaji nga biki yosa abikkiriza sigenda kuyimba kakati ssebo tulina kubeera nga ffenna kakati ssebo atilisi muleeta abajuni nasoko jayogere kate na microphone Yo ebbeeyi y'ebintu mu Uganda munnange erinnye naddala sabbuuni essaako ne buto era nga munnange birinnya buli lunaku kwegamba akasente kangi nnyo ddala akagula ebintu ebyo nga n'abantu abasinga basobola okubanga ate munnange ebintu ebimu kwegamba babyesonyi naye nga bo ababaka basabe gavumenti ekendezeko ku misolo egiggibwa ku byamaguzi ebyo okuli sabbuuni ssaako ne buto okusobola okubanga ate bakendeeza ku bbeeyi yaabyo abantu baddemu okubanga babikozesa nga we baali babikozesa ate jabuvuddeko awo kubanga abantu abasinga buto ate munange bo bamwerabira dda maka gaabwe so ababaka ba paalamenti basabye gavumenti munange ekendezeeko ku misolo oba osanga n'ebintu ebyo ate bijja kubanga ate bikka ku bbeeyi naye byeyongera kulinnya buli olukya tuddako eruuyi eno bwo obutwa mu paalamenti bufuuse obutwa munnange era nga nabaleeterako amawulire poliisi nga eyisa abantu ab'enjawulo bagende beeyanjule ku nsonga z'obutwa munnange nga bagamba nti Spika Jacob Oulanyah yafa butwa esomu nange president w'ekibiina kya NUP yeye abagambye nti mu kifo ky'okugamba nti ndo bagende beeyanjule ku poliisi ku nsonga ezo ezeekuusa ku kufa kwa Jacob Oulanyah lwakiri munnange bandibadde nga banoonyereza lwaki abakulu bonna bonna abafa bagamba mbuno bafudde butwa okusinga ate we banaasala okubanga ate babayita ku poliisi bandibadde basooka ne banoonyereza ku kintu ekyo ate mu ngeri emu yayongeddeko n'abagamba nti essaawa eno tebalina kubanga ate bayita tata w'omugenzi Jacob Oulanyah mbu agende yeeyanjule ku poliisi musajja wattu mu kaseera kano bandibadde nga bamuleka ate kugamba n'akungubagira mutabani we ate mu mirembe ddaani okumuyita ku poliisi nga mutabani we tannaweza wadde wiiki mu ttaka byabiri eruuyi emu nagende nga kyonna hekinabakizeeko nze nja kudate nki batuuseeko wano naye ye omugagga Rwasa Emmanuel ono talina kalungi kagenda kwogerera Angel era ng'era kubanga ate mu kuteerako omudoboozi lye gwe kennyini omuwuliriza biki by'ayogedde ku Angel ata wondyoke nkwongereyo tovaawo hinkomawo n'amawulire ga Juliana naimwa kataala kataala demu kataala taala nga kaka naye kaya ka naye ne mmanya kajja kuzikirira awo era wekazikirira abakazi balina birwadde byabwe balina ebizibu balina ebizibu bakazi balina ebizibu basinga ffe abasajja maama yafaasaale wakuzika balina ebizibu ewaabwe wabeera ebizibu simanyi nakumanya era nze nagguddewo akawunti nga yeebyo nteekayo emitwalo abiri neteekayo emiliyoni ttaano nera ne zibeerayo eyo z'ebyo bizibu ategedde tebisi byakuggwa abakyala balina ebizibu si byakuggwa ona watuuka n'alaba ng'ate singa afuna omusajja owokubiri mu magezi mwempolampola tajja kufuna nnyo tebalabikira eyo zekubuulire
nze account najigudde unjina kuyamba ya bintu ebyo byabachale ebyo byine bizubu byabwe sichale galaka tibayingiza mbya sente zange zino za zabula muzitambuza bula mu bwange baina account ya kweto dakelu yeno henna baletera ko amawulire go mchialo no Juliana Kanyomozi haga page ya eya Facebook inga munange abachaina bachunguli page baji tuwaliranga kati bebateka ko basako content wawe bonga bo abachaina na yenga bafani abamu Juliana basaza kubanga ate bamuvamu ogenda mu comments bali obanyumirwa videos anto munange Juliana abadenga aposting ifananyi bibiri mu mwezi inga ata postinga geisha ikaika kugama nga tena nubatela yoka evening selfie nga tabatela yoko kubu videos munange nga arwa wo na ye ebafani abamba agenze ne bamuvamu nange bali mu comments chebe kula kugamba banyumirwa omuchaina chaba kula atete chikolika nenga Juliana yavudena atutegeza nti munange abantu abinja ulubali mumu yambako kusobola kubanga tepeji ye bajikumia wo iranga yabagambye nti mugumikirize mukama Katonda osanga nabakwatiza ku munage page nekoma mu mikono gyayo emitufu naye nga bafani ate mu butufu tebamanyi kyebaagala wabula nga ye Juliana Kanyomozi agenda kubeera live wali ku Serena Hotel hingi na kuzomeza musanvu meyi omwaka guno gwennyininnyini era ng'okuyingira kwa mitwalo 12 eza Uganda munage nonno ye live show gyagenda okubeera ku munage oluvannyuma lw'okumala emyaka esatu bweddu inga takula yo show yonayo na so imwe abali Uganda mandi badenga ate mugenda ne mumuwagira ko omwana watu amaze emyaka esatu muna inga takula show ne finali yasazewo okubanga ate akola yo show kwegamba sanyuse abawagizi be ate bwe tudda keno kyaddaaki bo abasiraamu mu ggwanga lyattu Uganda ababadde bamaze ebbanga inga tebakuwatagana bano munange bakkaanyiza era ne bateeka omukono ku ndagaano ebagatta abaddu ba Allah bano baali beekolamu ebiwayinga munange buli kimu kiriko ekirumiriza kinnaakyo mu biwayi bino kuliko ab'e Kampala mukadde ab'e Kibuli ssaako nnene Kasirira nga bano endagaano y'okuzza Oluganda wakati waabwe munnange bagitaddeko omukono ku lunaku olw'eggulo era nga babadde wali ku muzikiti omukulu ogwa Gaddafi ya Pulezidenti Museveni abasiimye olw'okukwatagana kankulekereko akatambike hategwe kennyini omuwulize mbigambo bye nga ayogera abankumira takumira mpeera babaye mbanjulire Hajjati Aisha Kaloddo omusomi ow'edduwa ng'ono akola ku nsonga z'amaka viza ziganye oyagala kugenda bweru akola ku kansolingi agoba amaginne saako n'ebintu ebirala bingi gwe ng'oli bweru oyagala kufuna butuze naye biganye akwanguizaako mu nsonga ezo gwe amwetaze mukubireko ku namba basheku bano wanga batuse kyetubaddeyo tugezaako okukola emyaka mingi okwegatta kw'obusiraamu kati gurupu zonna ziri wamu nabwe mbalaba wano mufiti ali wano muzeyo wafe muzeyo kamulengera ali wano ab'ekibuli ali wano Amir Kamoga ali wano ndirangwa kibati enshenye kubeera agafi bano olwaleero makago gwa pulezidenti entebe nga pulezidenti akwaniriza oluvannyuma lw'okumwanjuliza ekirowoozo ky'okwegatta kw'abasiraamu saba Katonda atuwangaze naye amuwangaze tulabe ku bimala by'okwegatta kw'abasiraamu naye nga yatandika ensonga abeere ng'abirabirabiramu Mungu yatuwadde ekyengera ky'okubeera nti tukkiriza okwegatta okukolera awamu era twebaza His Excellency Pulezidenti w'eggwanga lino okubeera nti agenza atuwagira mu bintu bingi era bw'atyo bw'agenda n'okutuwagira okubeera nti tuteekawo constitution tuteekawo akakiiko akalabika nti kakuuma akalabirira properties z'obusiraamu ezizokuvaako enjawukana n'okutukkiriza okubeera nti ajja kutuwagira okutuyamba okubeera nga tugenda mu general elections abasiraamu beerondera obukulembeze bwe baagala okuviira ddala ku mizigiti abaami n'abakyala beerondera enkiiko ze baagala okutuukira ddala waggulu twebazeza nyo Excellency Pulezidenti okubeera nti atukyaze wano olwaleero n'abantu b'oweereza Mungu abakugondezi babeere bagonvu ate babeere bawulize babeere bakkakkamu otwale eggwanga mu maaso kubanga kaweefuba omukozi
ozimbye ensi yaffe Uganda ogizimbye ate ogikulaakulanyiza. Tusaba Katonda akutukumbire. Muna Uganda, oli bweru oba oli Uganda inga wandi etaze okuzimba naye ngono nyaza company zikubuze kamba njulide aba Invasion Plus Group inga bano bazimba amayumba okuva ku kalina bangalo bakola plan ye nyumba ne bajizimba inga eri ku mutindo bakola enzije na madinisa ebya buli kika basangibwa nsanje manja abaitaze bakubire ku namba zesimo ezo wamanga.